Kale tuwanike mikono. Ayi Katonda, nsabira ba mama bange batatange. Kwa na uba nsabide. Na avali ya yebali ya bataze wanolero. Mukama abataina chakulia, abataina subi. Obaze mwesubi. Mbasabira emere jyotutere ele guwao. Wa watabu mlunji kuyugi updates endo zolaba musumba Pastor Wilson Bugembe onakulwalira agenze maso n'okubanga gabula era ndoza osobola okulaba abantu baffe bonna buli omu watudde osobola okulaba ettooke osobola okulaba kawunga n'ebirala bingi mwebiri so okugabula kugenda maso okutwaliza wamu Pastor Bugembe gano gabadde mazali bwage onakulwalero nga agenda maso n'okubanga agajaguza era ndoza osobola okulaba ekigenze maso onakulwalero wano ku chachi okutwaliza wamu agabudde emmere ogiraba keeka agisaze okusaba kubaddewo era abakadde bangi we bali wano okutwaliza wamu n'aba baliko obulemu era tugenze maso n'okulaba nga be bamu kwaba basuuse ku birabo bino so nsuubira n'abasumba bali eyo musobola okopa Pastor Wilson Bugembe kyakoze onakulwalira abantu basanyufu okutwaliza wamu mama toli musanyufu Chiri chitia, uli musanyufu au? Ndi musanyufu nyo kupasta Bugembe chatukolede, pasta Bugembe agabudde. Yebale nyo yebale dela mukama amwongere bumukisa. Kuba muto mu myaka, mpozi okujjako wano nga 3 mu 1 okusabirangawo. Sebo, na hitu weyanziza nyo, tweyanzege, pasta Bugembe mukama amwongere bumukisa. Emyaka jayi na tejali kozecho. Kuberi yaba musinga batasobode chukola. Mukama amudizewo. Wadje. Wow. Tugende ulicha jono na yetu ulirecha. Jaji ogambo otia. Pastor Bugembe agabudde. Agabudde nyo. Atenga muzukulu kubanga simwana. Ninaba zukula venkana na ye. Na ye mukama amongere emikisa. Nebya kola byonna mukama bimuteremu emikisa nzerinyali yange nze kosta nantale. Ubudde wona chile ero bichibi agabudde. Byonna ebirungi bingi. Mukama zituke jali zimuwangaze paka miaka bukadde na bukadde mukama tuyanza jaja kali we wao ndo zolabye abantu baffe bwe batyo bwe bacha muse okutwaliza wamu nga Pastor Bugembe agabudde obalaba bavayo buli omu atambula n'ekikye tuli mu mbeera ya COVID era osobola okulaba abantu tebenyize buli omu atudde awali ekintu kye so nsuubira olabye abasumba abali eyo abalina akasente abalina ekyakya ennene ndowooza mukope Pastor Bugembe yugi updates kwetuli Katonda yabadde mwene nsonga fina Katonda ari omu bwati asinga banange ba mama ekisoka mwena abakadde mugenda kunsabira omukisa nange nkaddiwe nga mmwe amina ekyokubiri nina mukwano gwange bano Catherine kusasira naye bamuzaalanga 8 Mauli na baganyo kuhuli na Magalanyo baganda wangina ye please Nina wano superstar fresh kid Uganda Nina wano manji na zebetwe direchimu superstar wa Uganda Spice Diana Katika sokene Spice ababuzeko Kathe ne fresh okay. Banange mkama yeba zivwe Ndi musanyufu nnyo okubeera wano eno
kunako olunene nnyo olw'amaanyi Mukama lwasazeewo olubeere pasita Afero yazaalibwa pasita w'abantu pasita ategeera buli muntu omukadde omuto omukulu omuzeeyi atasobola kutambula pasita tukwagala nnyo ensonga lwaki tuli wano eno era Mukama akutuwangaalize mwebale kumwagala musigaze omukwano gwe nnyininnyini ate kisingamu byonna okuddiza eri abantu bambi weebale nnyo mumukubira engalo z'amaanyi pasita kyakoze olunaku olwaleero amannya n'eddoboozi nze Spice Diana era nga nze namukwaya todira gumu ne pasita ndowooza ensonga lwaki tuli bawamu nnyo ebitugatta bingi nnyo muntu w'abantu ayagaliza addiza eri abantu ate eddira gumu nange ndi musanyufu nnyo Mukama batukuumire mu mbeera eno ya COVID ne mumanye kimu kyokka kyokka mwesige Katonda yeka amalawo embeera yonna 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 mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukama mulungi kaseera konna ekiseera kyonna njeera z'embeera zewaawo banaye tweyanza nnyo tweyanzeege musumba tukwagaliza birthday nnungi wamo nange musumba tweyanza nnyo okuba nti osobola okuba bagamba abaganda bagamba nti emmeme egaba yekola ki egejja neneegejjanga naye nneebaza Mukama okuba nti mwenna mwenna mukkiriza mu musumba n'okuba nti muli wano n'okutwaniza musumba webale kutwaniza kubanga bagamba nti mwenna mwenna mujje nga bwe muli abazitoweereddwa nange nakola ki patapa tugenda kumulira muggwe banange amanya neddoboozi bamuta Catherine Kusaasira abasinga mumanyi naye nsaba mbayimbire mwaka imba kanubwe katukagamba Yesu mulungi Yesu mulungi Yesu mulungi Yesu mulungi nyo Yesu mulungi Yesu mulungi Ye mulungi ye yanyiga biwundu yanyiga biwundu yanyiga biwundu Ye mulungi ye mulungi. Thank you. Oye Fresh Kid Uganda. Kakati nga tumaliriza nebaza Katonda okuva lwe nayimba oluyimba lwange olusooka mulujjukira bampitanga lya yero nenyimba wandibadde mufuusinza Katonda olumu ebintu bya Mukama nabyo bibuzaabuza yo nevaayo Mukama njagala kumanya nengenda kani nkwagala kati komaweka kitawa kulindiri ani ayinza tula watula Mukama angira kawala kwao dala yali anyoyo eyampanirira we nalindidde lengere mbata lengere mpuza eyo yonna nga nzija nnyimba pakako wanazake bibi wangula n'omusaayigo sitani yaswaziwa wanaza ayi Katonda wange I need a miracle nengenda ku uyo ayita mu kibina n'omukono gwe ogunya omwoyo we ali wano paka kukaliwo bwanga tonazala bukeazi Katonda yabadde mwene songa Katonda yabadde mwene songa tumusinze kawo Katonda yabadde mwene songa Katonda ali omu bwati asinga kamba sabira omukisa ebirabo byetugabye biggwawo naye omukisa teguggwawo kansabe abakadde bayimuke mugolole emikono gyendi buli omu nsabire buli kirungi mbasabye busabi nga nfukamidde
Katonda abawagaza okutuuka awo Spice mwete mufu kamira. Zagenda obona abona runaku. Nawe oli baby, nawe oli baby kamira. Kale, ani agenda okulembera. Aha, sabayo omuzira kisomo. Mama jangu jangu. Mama oli wali. Ani ama nyoku sawa. Boba musamize tonsabira. Aha. Tata kale. Kale tata kulembere sale nyimpi mpi Kamera. Tata, gwe imirira go tusabire. Kuba gwa tusabire. Otunulire fe bo sabira bali bave. Ali mukama katonda ajiti kisano kusasira. Ogulumizi bwo tendereze bwe mirembe ne mirembe jona kubangu sana. Gwe yabumbe nseno noteka ku omuntu. Nomu kujifuga sana na jimunyaga ko. Noti wa mwana wa Yesu na tufirira. Abali abono nyabata sana kusembelera maso ga katonda. Kakado tuze maso go tusasa. Wa mukisabu. Mukama wabumba mtu wono wadachari mtu ni imu kurembezi mtu kurembezi muomu chisogo mjika ugutariko mjika muomu chisa mbivarabye vyona muomu chisa mumawanikage gona ni mbisivo vye vyona nga afuruma afuno mchisa nga ingira afuno mchisa afuno mchisa muzade afuno mchisa mbuganzi wabantu ni mumasogo aika ekisaakyo kimukulembere nga atambula atambula olugendo oluwanvu olunamutusa mu gwakabaka bw'omugulu ekisaakyo ekitagwawo ekitakoma kimukulembere ng'ayingira kimukulembere ng'afuluma alabe ku banakabirye alabe ku bazzukulu bonna emirembe gyona mukama tade emikono ntada abantu abali wano mu maaso go tuze gy'oli ng'abanaku tuze gy'oli ng'abaya neetukuse ekigambo kyo ekisaakyo kitakoma kakitubeere mutuntu lino kitukulembere nga tuva wano ate emitima gyaffe gireme okukoma wano wabula gitambule nga gitumbiira girengere ebire by'omugulu tusobole okuva ku nsi eno ey'ekibi twagirwa ekirwadde ekirume mama gwe ekitabadde ensi yona ffenna kituzingidde wamu abato n'abakulu abanene n'abato naye gwe awonye gwe omukono gwe gw'ekisa otuwonye tusaasire mukama bingi bye twetaaga naye ebitono bituwe ng'okwagala kwe bwe kuli okuyita mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo mukama waffe. Amen. Tweyanziza nnyo, tweyanziza. Engalo bannange, tweyanziza nnyo taata. Kale, katufina katuyimirire. Katuyimirire amasomero yimirira nange nsabe. Muyina abaana, muyina abazzukulu. Mbeebaza okujja. Omulala asobola obitegeka abantu ne babizira. Kubanga okuva mbuto paka okutuusa leero sinza abadde agula ewuwe Katonda yabadde akuliisa. So ne nkwebaza nti kana akatondo k'enfunye nkakuwe okakkiriza okatwala. Mukama akuwa omukisa. Nebaza mwami Mukisa ne protocol department. Nebaza bensaba nabo ku social media ku Facebook ne ku YouTube. Nebaza aba member ba worship house. Bino byonna basubiza nti sikutteeko wadde olwatamu wabula abantu babadde babireeta bwenna abakutte ne muwaayo neebaza kidda balime in a special way batuwadde emigaati mingi egy'obwereere mwebale nnyo abantu ab'enjawulo besijja kumenya mannya naye Katonda abalaba kakati emmere egwawo naye omukisa tegukola ki gugwawo taata omukisa gw'otusabidde tugututte mu linnya lya Yesu kale tuwanike emikono. Ayi Katonda, nsabira bamaama bange batatange. Kwa nabo bansabidde. N'abali eyebbali abataze wano leero. Mukama abatalina kyakulya, abatalina ssuubi, obazzeemu essuubi. Mbasabira emmere gy'otutereera eggwaawo. Naye omukisa teguggwaawo. Mugende n'omukisa ogwo. Bw'oba olina abaana oba abazzukulu, kwata ku lubuto lwo mwe bava. Kwata oba olina omwana oba omuzzukulu. Nsabira mu baana bo, muveemu abaana ab'amaanyi. Mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda. Ensere mu bamira balimu okugenda ku njaga balimu okuba abanaku. Naye mu baana b'ozadde mbeemu abaana abasajja abakazi ab'amaanyi. Kwata ku lubuto lw'olunywezi. Sabira buli mwana
buli muzzukulu mu nyumba yo emyaka gye gy'obukadde Katonda akusanyuse n'okusinga egy'obuvubuka bwo. Sabira abalema Katonda omwesigwa gye muli yonna abali wano n'abali ku TV Katonda abakuumi abawe essuubi mulimu okuggwamu amaanyi. Sabira bannamwandu, sabira aba single mothers, sabira abalwadde Katonda abawonye. Bw'oba ozze wano ng'ozze kukima mmere naye ng'olina n'ekirwadde ekyakulemerako wano weeyimiridde ettaka lya Mukama era nsaba oveewo ng'owonye. Nsabira bannamawulire mwenna omukisa, nsabira baganda bange mwenna omukisa, mwenna abawashupawusi abaweereza ssente abaweereza emmere nammwe abayambi abantu eyo ku byalo byammwe nga bwe nabasaba Mukama abaddizeewo. Leero mugenze muzze ng'abayambibwa naye mmwe abatulekedde omukisa kubanga mutuleetedde omukisa. Era nsabye temulowooza nti tufa abayambi, mmwe abatuyambi by bringing blessing muleese omukisa mu kifo kino. Era nsabye omukisa ogwo nammwe mugende nagwo era Katonda abasanyuse mu nnyumba zammwe okufata kubeerayo, amagumba gawone, amaaso gawone, omusaayi guwone, n'obugagga ennaku ze ez'obukadde bubeere mu nnyumba yo. Mbasabidde tofa tebakuziika, obeere mulamu olabe ennaku endala nnyingi ennungi. Nsabye emyaka gye egy'obukadde gibeere mirungi nnyo okusinga egy'obuvubuka. Naawe omulema aweddemu amaanyi, Katonda akuzeemu amaanyi. Mbasabidde omukisa ogutaggwaawo. Najje nansana, najja mu Kampala nga sirina gwe nnina. Saasamira, sabba, sirina n'omu agamba nti wanziba. Naye Katonda yennyini eyampa omukisa, era ogwo omukisa ngubasabidde. Mwe abazze wano leero n'abataze leero. Abazze ne mutafuna kya mmere, Katonda jabbawa, alibaddizaawo. Mbasabidde okuva ku ntobo y'omutima gwange, future y'eggwanga lino ne COVID awone, tuddemu tusanyuke tweyagale. Tusabye omukisa mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Kintu kitambudde bulungi nnyo, birthday y'omukulu etambudde bulungi nnyo. Amazaalibwa ngalabye gatambudde bulungi nnyo. Okugaba musajja wa mutima mugabi, kuba tulabyeyo abasumba abalala tebakola kintu kifaananako nga kino. N'ekino ebadde surprise y'amaanyi nnyo, kuba agabidde ku bantu ku bintu kitatera kulabika kulabika era mu bapasita abalala. Nze nga nze wendi mu ndongo yange era nga bw'olaba wendi. Come on.
Oh.